ekyankoleranga kuba nange mbanga musasula kuba kati amenye yandakingako kumpi lugogo yonna yonna abantu ne bayimuka ne bayingira ne ku kooti. Oiga, oluzanyo nga kiri leeta oluusi ebiseera ebimu ofuna okusoomoozebwa kungi kwa mirundi mingi ebintu ebimu oba okubiyiga kuba mu sipoorti kikutwalira akabanga mu myaka nga esatu ebiri okukwata ekintu n'okikola mutuufu waakyo ate tewabaawo obuzibu kati ngaazi omusajja yabeera abanamuyaayo yagenda okutuuka musajja aboogera luzungu ekimpa obuzibu amaanyi nnyo kugamba n'obeera ng'otya n'okutya okutya abantu ate buli mukisa ogwajjanga ngaabaagala okutwala baagala okutwala ku ssomero nga sinnawo entandiikira sinnaayo kabaluwa kuba omulundi ogwasooka oli yangamba obonayo gundi oba certificate ya P7 tusobola okututwala ku ssomero nga sigirina gundi kugenda kati nibanga kiri nti ebintu ebisinga byali bitambulira ku masomero awo nifuna nga wayiseewo akabanga nafuna mikwano zange ezantwala wa Maka Sali nasamu kagamba yambuuza oba osoma biki biki mugamba asasoma nti kagamba nagezaako okulaba nga ayagala nzireyo ku ssomero nampale sente era ntandiika nga wenjigaanjigako olungereza mpola mpola awo na ningenda nga mpola mba tesitigi ng'obuli n'otandiika okuwuliziganyako n'abantu abalala nifuna ne chansi awo yanjagazisa n'okusoma kubanga ndaba nagenda okwesanga nga buli kimu kitambulira ku byakusoma nekibiki nenzirayo naddayo nentandiika mpola mpola nenfunayo nakabaluwa kakasiniyafu awo ka COVID we katusalirako kuba nali nno kweyongerayo kisiti nfunayo akabaluwa kasiniya 6 omuntu eyantuusa awo era yali Maka Sali kuba yeyasaamu okunjagazisa okuddayo okusoma kubanga nali sirina kyerina kukwatagana oba byakusoma oba eki kati wano wendi era wefunira akasente pulaninga kuddayo kibeere nsobola okufuna akabaluwa ka siniya 6 basketball ovune wan kale wanzizaako ku mabega naye kati mbadde nimukuddamu okukola training nga njagala kuddayo atlist nzireyo nzanyireko ku national team oba okuzanya ku kirabu mpulira njagala nzanyireko ku NBA Africa nga waliwo kirabu wano ey'amaanyi gyensobola okwegattako nenjizanyira netusobola okuzanya netuyitamu muzanyo mulungi nnyo gwa basketball ofuna okumanyibwa emikwano kwegamba bakuteera ddala oba
Simaina urashobora kukita kuba gunomizanyo kati sawa zino kumpi namanyi nafuna gundi y'okumanyi kugamba nobanga omanyi w'abantu biki biki webityo naye nga byonna era biva mu kuzanya basket emikwano bulijjo oyitaba kumanyi nova n'ogenda ku nsalo oba omuntu alinga tuveeyo Rwanda olina jjanga amanyi aye gundi kyekirungi kya basket Kampala kugamba abantu enda bagye bandabamu kwegamba bandabanga ng'olaba Omusudani buli avaayo anaye Omusudani oyo Omusudani Sudani nga beyagalira wano mu Uganda bwebityo naye mu kusooka ndowooza muli natyangamu kamaanda buli omulaba abantu balinga bakutunuulira biki biki Netuwe nayingira mu byemizannyo nintandika okyagala nindaba ate nga kirabika kikolera nnyo abawanvu taba nimbeera wakalu nga nti oyita amerikani aiti kugamba kalinaku zino ndabira ddala nga mbeera namusanyufu nga mpise ku bantu awo mu sports ekisingira ddala kati naku zino mu sports woba wakufunamu olinaokugatta ebintu bibiri okusoma n'omuzannyo gw'okola kyekisobola okubeesaamu naye bw'oba tosomye nga bwe bagamba tukusoma kuluma bukulu obeera mu myaka nga zikyali sooka osome tusoma nga okola n'ebyemizannyo obujja kutuuka ekiseera weetuse nga tulinawo dda kubona abandi kuyambibwa ne mu byemizannyo bajja kutuuka ekiseera bakusabe balungi n'obweyagala bwa kooki kale mulimu gwonna mu byemizannyo kubeera mu byemizannyo n'okuba nga tusomyeko.